Kino chandete dokuloza onono wenjake dene tandikile dene atende okenkula gebilala kino chandete dokuloza anti dini ayinzo kubanga ayinoru taru lwabadano nya ku basilamu naye nga tayinafuna bulungi kye bayita ntandikwa abatandika atya omusilamu nembizi wallahi billahi tallahi astagfirullah omusilamu okugera ku mbizi mbadde ndaba parliament ng'eteesa olunaku olwaleero kaneba wabawo omukyala honorable ava mu bisaidi z'ebusenyi nayogera ku katale kayo August naye nagamba nti wali batundirawo nnyo embizi nyinza okuliira nga honorable tayebo agamba nti ate ndabye honorable gundi omusiraamu afulumye tofuluma oba okitegeera bw'oyogera ku kigambo mbizi nga waliwo omusiraamu ne bw'abanga abadde agenda kutuula munyumye yeeyongerayo naye munnaffe munnamawulire omutendeke nga ye bwe yeeyita akugambye neebaza nnyo abaana bano Kasimu ne Jamaada baakoze omulimu omulungi nti baageze Abdallah Kiwanuka honarebo mulima mayuni ng'amaze okutuuka wali ku kitebe kya NUP ne basuula obubizzi kino kitegeeza nti dini Lubowa Saava ayina olutalo olulala oba oliawo lwe baamutumye okutandika ku basiraamu ajja abakyokoleze ku kitebe kya National Unity Platform then ndowooza ebirala otandika okuwulira abasiraamu bwe bagenda okuba amasasi nze ndowooza bulowooza kwekyo inako soko deke mabega obadde ogamba dini Lubowa Saava nti dini ayinza okuba nga ayina mission endala ey'okunyiiza abasiraamu ng'omuntu ayagala okutta abasiraamu anoonya wawandigamenti nno anoonya kyewandiise oluwenda w'anaakolera ekintu kino naye nga talinaawo kati akola atya atuma dini nti gwekwata embizi zitwala ozisuule ewali omusiraamu era ndowooza kinajjukirwa bulungi nnyo in fact nalabye nga ne president wa National Unity Platform akyogerako mu press conference yaabwe eyabaddewo ku Monday ng'agamba nti baddira embizzi zino zebaleeta ne baziteeka ku pick up oba tugambe ku kabanga lya poliisi kyokka ate gye baasibira era omusiraamu honorable Uganda Eyenkya yavaayo n'ayogera naye in fact yeewaana n'agamba abaana baakoze omulimu omulungi nnyo era omulimu ogwo abaali bagukoze mwalimu omwami bamuyita mulimu omwana bamuyita nakonda be wano basobola okuwulira ku gundi amanya ago babaleete piki ekisana kyemizi baade twagala kireeta ku makya owulira naye tugenda okulaba Abdallah Kiwanuka ze ne tubusuulawo soko kaddemu kanziriremu abo abaana abaakoze omulimu ogwo kasi batotyo esooka owulirize wana katono nnyo omanyi n'amaana avuogonaamawekiddamu tazinkakase era nazzeewo ng'owamawulire okutakasa ekamera ntabadde nayo ndabira eddala nti babaleetedde ekyemisana kyembizi ate twagala kireeta ku makya etugenda okulaba Abdallah Kiwanuka ze ne tubusuulawo ebifaananyi abo abaana abaakoze omulimu ogwo ati munejjamaada mwebale nnyo kulidde bwagambye Kasimu ne Jamaada gy'oli muganda wange sebo nkuwulira bulungi nnyo agambye Kasimu ne Jamaada mwakoze omulimu mulungi nnyo Kasimu ne Jamaada basubscribinga ku ddiini gye bayita ey'ekiisiraamu omukulu ono akugamba nti babadde balina okusuula obubizzi obwo ku ssaawa 7 naye bwe baalabye Abdallah Kiwanuka ne bagamba ate tulinda ki musuule obubizzi Uganda Eyenkya so bwe batuuka ku oyo gaayi yali badde nnyo yali kyaliwaani yali kyaliwa
wa dini nyo nga wano gama nti bondi yao tanu wo kakati na mga haa mkana wangeno wano walu wana uli mbera kwa hivyo baba ya kafao wati Jowero na akulachi na jia kati habana bakulachi babu ulida Jowero ebizibu vye ebizibu vyawe Jowero agamba this is unbelievable chena ulida nti Jowero ya kwata eitha bona oba omu kwa babana oba abamu kwa babana abali ngabono gamba ba complaining na batwala eri akulira NTV oho chitegera zini abana nivugira buli omuna awa testimony ye ishali chino kudako chalichi kuita dini kubimu utuuzamu kweo zako ngaba natasa wala kubigana dindako tse today mabig dini abana ya bakola chikuwa sichifunye bulungi mkugambie abana ya baba bali bagenda bweru nga wano gama nti umanyi ya kola ngevi ntu minatesi mwondi kumusebili nga sobulu kubela na abana baga lugende bweru kuchitegera ukukola nga viku muna kuzinungi vintu bimazo ukuono neka meru liyo mwana ba kugamba nga nti wekala gena kola nti ye njoke kale ugenda kutambla poti kutuka kwa ya poti umanyi ya basingati ya wajisanga kwa ya poti enu entebe ngaba isawa laba nono dini mkwano go sagalu wailize mwami matovu kubuza dini mkwano go chali wangi mkwano go wangi kati njaga lomu buze nti evitu ino junior biya yogera ko obimanyi obato obimanyi anzo ka weo ambua na komao ne nkulaga obusungu bwa dini we obusokera dala we buva ku lead of opposition Saava nabano batwala story kwa NTV yes story te baji running kwa NTV kuba bana bali bagala bajukube kwa NTV like bamwabye ngenjogera enjogera ina kuzino webera na story te baji running why ekisoka mwali mu elinya lya omukozi wachi wa company eyo yengeri dini jiafirwamu omulimu ku NTV we wawa inzo kubanga inani ebira lobo lya webibaga tagata na yeyo ye yalicho inzo gamati no the climax of his tenure of his employment ku NTV so cho gamba jyo Ssenyonyi ye yakwata story na ajitwalira management chogezako okugamba Jowero Ssenyonyi nga tamanyi na kumanya nti aliyingira ebyobufuzi ye yakulembera abaana abaali beemulugunya n'abatuusa eri mukama we era mukama wa ddiini na kwegana ne bafuna audience abaana ne boogera ennaku yaabwe gwe baagigamba nga talina kyakukola okugyako okuyimiriza ddiini mbagirawo Weesiimye mattu oli wa mukisa okukira abalala omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikkuddwa Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda Kenya Bungereza Dubai America wamu ne Canada okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo property management n'abasave y'abakugu abataakufere twekwate ku nsonga zoneze kusa kubyettaka nga kuota denu kugwera ku kyapa kyo kati pazo y'ebyettaka ebadde kukalubiriza egonjoddwa bw'okwata ganye naffe tukubire ku noti 7 note 3 8 2 4 note 7 9 oba noti 7 3 5 8 noti oba otusange ku MT House omwaliro ogusooka room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Mugulume Empire tukyalireko ne ku webusayiti yaffe www.brandpro.co.ug Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza biroto endowooza wamu n'ebigambo ebyogerwa mu pulogulaamu eno bya muntu ssekinnoomu akyaziddwa wabula tebikiikirira ndowooza wamu n'okutegeera okw'abaddukanya omukutu guno oba abo abagulangirako osabibwa okuwuliriza n'obwegendereza okusobola okwesalirawo ku mulamwa guno wamu n'ebyo ebiteesebwa weebale kulaba mukutu gwa Uganda Eyenkya
butelevu nyabali kumukutu ugwa Uganda Eyenkya tubaniriza era nitwebaza jona je mtu sake ngalowa kaungezi ya macha olwegulowe tuntu eriolwa lero yonajyo sinzira okubera ngo uliriza era ngo goberera omukutu ugwa Uganda Eyenkya nyongera okubera nga balamu sako mwena bana Uganda abali mu mawanga agatali gamu abali kusema zinga wa Africa abali mu Europe abali mu Asia abali mu America abali mu Middle East n'abali mu season na nga mutegera ulimi luno Luganda banange tuongera okwera nga tube bazogoberera mukutu kwa Uganda Eyenkya mugufudde mukutu nambe mu for your credible information and analysis ku nsonga zenyini ezitukwatako mu nyafe Buganda Uganda n'okwetoloola gwanga Uganda lyonna lyonna tubebaliza ddala si kyangu buli mwaka okubeera nga mutwongera obuwagizi ate era ne response or feedback eyitirira kumpi kuli video gye tuteekayo banange tusiimira ddala era tusiima bwongero osobola okukubiriza muno ali ewala n'omugabanirako n'obubaka buneeno ajje butereevu nnyo agende mu maaso okubeera nga agoberera podcast y'olwaleero era buli bw'olaba videos zino wa podcast zino omanya bumanya nti mutabani wa Mbega Lozi ya Smart of Junior wali oba Mordekai Muliso oba omuntu yenna okuva mu diaspora aba atwegasse kukuba torch kw'ebyo ebigenda mu maaso mu nyaffe Buganda oba ne Uganda okutwaliza awamu nyongera okuyozaayoza the Olympics team bana Uganda abagenda mu ggwanga erya Bufalansa mu kibuga Paris okubeera nga bakiikirira eggwanga Uganda mu ebyemizannyo ebitali bimu abaddusi okuli Joshua Cheptegei okuli Kiplimo okuli Kiprotich Perth Chemtai yanabalala bayitirivu nnyo era Perth Chemtai asobola okubeera nga aleetera Uganda omudaali ogwa silver Perth Chemtai mu steeple chase final eyabakyala ssaako ne Joshua Cheptegei nga bulijjo yaleetedde Uganda omudaali ogwa zaabu ebyo nno byamaanyi twetagaba nange okubeera nga tubijaguza olw'ensonga nti bannayuganda be twasigaza okubeera nga batugattako akamwenyu mwenyu amidst ebizibu eby'enjawulo ebigira maaso mu nyaffe Uganda omuli obulyake obubbi obukenuzi enguudo embi ebyenjigiriza ebibi amalwaliro agatali mu ddagala okutulugunya abantu okutyobola eddembe ly'obuntu ekiwamba bantu naye at least tufunamu kakadde ne tujaguza olwa bannayuganda bannaffe batwetera ebintu eby'enjawulo ssaako nammwe bannayuganda be tukubiriza okubeera nga buli mawanga ge mulimu mwongera ettoffaali okwanika bendera eya Uganda mu bintu byemukola eby'enjawulo nyongera okubajjukiza projekiti ze tukola ku mukutu ogwa Uganda Eyenkya twatandise dda okutema evuunike ery'okulaba nga tuteekawo essuula empya eri eggwanga Buganda tugenda kubeera nga tuwandiika ebitabo ebitali bimu penning down and rewriting our history going back to our roots ekitabo ekyawo muzizi tafa nsolo yeefa the think tank y'abantu abasukka mu 20 yatandise okutuula ssabbiiti eno okutema empenda butya bwe bagenda okukola ekiwandiiko ekitabo ekiri ku mutindo ogw'ensi yonna ekigenda okusomebwa abazzukulu n'abaana baffe emyaka 5, 10, 100 egirijja ne project y'okuzimba essomero ly'abamuzibe not the blind but abo balaba naye ng'ate balowooza bategeera oba balaba naye ng'ate bazibe ekitabo ekitukuvu ekya Bible kibekyayogerako nti balina amaaso naye tebalaba era ntera nnyo okuwuza ebintu obiraba nga bwe tubiraba so twagala mu ggwanga Buganda tuzimba essomero eritendeka abantu erinzaotuyinza okugamba civics agenda okwojiwaza abantu baggula amaaso n'okulaba ebintu ensi nga bwetambula so eyo nayo weeri nezi conferences zetugenda okubeera nga tuteekateeka online mu ggwanga Uganda n'emitala w'amayanja okukubaganya ebirowoozo ku biki bye tusobola okwagala oba okulaba Buganda Eyenkya myaka 5, 10, 15 tukubaganya ebirowoozo tuweye omwaganya tuliziganye butereevu tutegeere wa we twagala Buganda ne Uganda okutwaliza awamu mutabani wa Mbega Lozi ya Smart of Junior andi naye asinzira mu kibuga Toronto e Canada era tugenda kwogereziganyamu ko ku nsonga z'obubbi ezikutte wansi ne waggula nti mu ggwanga Uganda olukikole ggwanga olukulu olukulembera oba bannakibiina kya NRM Anita Netamong ne Thomas Tayebwa balangiridde bagenda kutwala paalamenti mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu ne buli lutuula lutwala biliyoni 5
nzo kubata ulide bulungi kanzi jemu omudigi dogunu bulirutula okugenda mwacholi sub region okugenda mu Busoga okugenda mu region za Uganda ezitali zimu bulirutula lugenda kwementa 5 billion obo ulide okugatta kwezo ensimbi empitirivu nti parliament bajijeko mu kibuga Kampala mu Buganda badabamu tebaga chwe bagama central region bajitwale keo embale wa obuwumbi shadow cabinet echo yakiganye ninjagala okwengejinga omukulu Alozia Smart of Junior mu Uganda tera mu namawulire human rights activist wa mulanizwe dembe lyobuntu atera nga artist musajja azanya emizanyo jenja ono kuandika emizanyo nebirala byonna is an accomplished artist. I want to pick his thoughts kunsonge ene yonguzi obobubbi obukutte wansi ne waggulu. Sebo nsabo soko na msize kubatu uliriza ku Uganda Eyenkya mu podcast yeno programu ye kwa jesebo owae neyanza nyo neyanze gina te kukuli kaka kukuli dobo zile nge ku programu ya Uganda Eyenkya evi intu vingi evi gena maso mu Uganda mzani umu kwa baba sabo dokufuna umu aganyo kugira ko eri enkuyanja n'enkuyanja y'abantu abatugoberera ku mukutu guno na bwe kityo nebaza Mukama Katonda atusobozesa okuwuliziganya nate ne musaba mwoyo w'amagezi n'okutegeera nsobole okubabuulira ebibagattako ate naawe alina okusomozebwa kwa buli ngeri ne nkusabira mu ngeri enjawulo Mukama Katonda akkulire ekyenjawulo obeereko ne testimony ogambe nti bwe nawulira matovu nga agamba nti Mukama Katonda abeeko ekyenjawulo kyakola mu bulamu bwaffe nange nafunamu oba nasomololwa Mukama akubeere eprogramu esobola okutambula obulungi nze mutano wa Mbega Lozia Smart of Junior. Mukulu wange bingi bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda naye ebisinga obukulu bya bubbi naye sisobola kukuma mwaganya okusooka okuyozayoza empologoma ya Buganda kuma okutuuka ku matikira ag'omulundi ogwasatu mu ogumu saako n'okubeera nga tugatogate dozi ku bannayuganda bagenda mu Bufalansa batufudde very proud nga program tenatandika ssebo weewaawo linga abadde atunula mu bye mbadde mpandiise wano mpandiise empologoma ya Buganda ninteekako asatu mulumu asatu mulumu oba asatu mugumu asatu mugumu yes sebo kinajjukirwa nti nno tujaguza amatikira ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Kimera owookubiri ng'ennaku z'omwezi asatu mulumu July buli mwaka naye gana amatikira g'omulundi guno ate gaaguddewo ku lunaku olwasatu mu olumu ate nga nago ga mulundi gwasatu mulumu mugumu yes muno mulimu ekyenkizo kati ekyo ki tosobola kuddamu kukiraba kati mu byafaayo ekyo kyazzenga kyamagero ate kyajjidde mu kiseera wekitasobola kwerabirirwa otunuulira ebibadde byetoloolera ku mpologoma nga yagenda e Namibia okufuna okuwummula muno okufuna obujjanjabi mu butuufu nze ngenda kubikuŋŋaanyamu nkugambe nti abantu baalaga okwagala kutasobola na kupima eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era naye nsuubirira mu mutima mu omanyi omutima gwo waliwo we gutuula wali omanya nti mu butuufu abantu banjagala ekyo kyayongera okumpa amaanyi ne ŋŋamba nti era kale we tutuuse era kale wadde wayinza okubeerawo ebitatambula bulungi ebyo bye twagala okulekera Ssaabasajja kuba ye maaso mooji ate maggulu nnyondo ekirungi abantu tebaabongoota okusobola okutukulembera obulungi mu muyaga guno ogugenda mu maaso kubanga omuyaga yagwogerako mu speech zeziise bakuba abantu bambi baabaagala kuwulira ku bipya naye buddayo emabega n'ozingulula
speech za miaka 5 ujja kulaba nga byonna byayogerako byebigenda maso lunako olwaleero. Naye tetugenda kulwayo eyo, njagala okuyozaayoza Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okumala emyaka 30 ng'otudde ku nnamulondo y'abajjajjaabo olamula Obuganda. Ogunde gunde Ayi baffe, Ayi Magulu Nnyondo, undabiranga ddala nze musajja wo matofu. Kati neyo nga nvudde muganda wange nzikiriza, njagala era n'okuyozaayoza Cheptegei ne ttiimu yonna nga bw'ogambye eya abagenda okutukiikirira wali mu France mukwegamba mu misinde oba mu mutufu eno ttiimu ya misinde. Yes, yeah, true. Beebale kutukiikirira bulungi. Emidaali already twagifunye, bendera ya Uganda yawanikiddwa. Naye kyannaku nti nno ebitone omuntu agenda okutuuka okulaga nga bano gamba okutuuka ku ssanga eryo nga nkobazambogo yejje yekka mu ki mu bunnya. So nga ate singa emizannyo gyali giwagiddwa nga gavumenti yamini bwe yali, singa kati olunaku olwaleero Uganda eri n'emidaali mingi nnyo mu mpaka ez'enjawulo. Eyo nvuddeyo si wandeese. Nzikiriza nga tetunagenda wala nnyo muganda wange, njagala nange ate era njozeeyozeeko ku kibiina kya National Unity Platform. Okuva we twayawukana oba we twasembayo okwogera, babadde bajaguza oba twadde tujaguza emyaka 40 bukyanga tubeerawo. Yes, nga National Unity Platform ekibiina. Okujaguza kuno kwakulemberwa okukwatibwa kw'ababaka ba Parliament abaali bagenda mu press conference ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi oguwedde, era okukakana ng'abamu basuze mu makomera ne bamalayo ennaku eziwerako. Eyandibadde nga press conference eyali ey'olunaku olwo teyasobola kubeerayo olw'ensonga nti nno munnange bannannyini nsi beefuga ekitebe ne bakola effujjo lyonna erya buli ngeri. Effujjo eryakolebwa ku lunaku olwo lya nnaku nti linyiiza, simanyi oba nnyiiza n'obyogerako olwaleero kubanga mu butuufu kibi nnyo. Naye njagala okuyozaayoza president wa National Unity Platform His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. I want to say this to you, Mr. President, you are a true leader, a role model, an inspirer, ate the true image of the generational leader of this time. Omanyi buli kyasa kibeerako ebyakyo, tuli mujjukira nti nno mu kyasa kino mu Uganda ye yaliwo n'asobola okubanga ate oboolyawo akola bangi be biremye. Era mu kkubo eryerimu eryo nzikiriza nzijjukize bannayuganda nti tugenda kubeera ne Second National Unity Platform Convention egenda kubeerawo wakati w'ennaku z'omwezi 16 ne 18 omwezi guno gwennyini wano mu Marriott Airport Hotel, Toronto, 901 Dixon Road. Na bwe kityo nkubiriza abampuliriza nga mumanyi nti muli mu Toronto, tugende twanirize president waffe, twateekawo ebyafaayo mu diaspora nti ffe twasinga okuteekateekera obulungi president ng'azze okulambula ku bantu abali mu diaspora. Bane mbagaliza programu ennungi, sebo neeyanza nnyo neeyanzeege. Yedindako nga te simanyi ntiba mikwano gy'oli mutabani wa Mbega Lozias Matovu tukumanyi bulungi era nzikiriza alipota za kutuuseeko dda obubbi obugenda maaso mu ggwanga Uganda, naye kiki ekigenda maaso ku mikwano gyo bizonto? Nkimanyi mikwano gyo nnyo nga tetunnagenda ku nguzi. Tapikiyo olwaleero eri ku nguzi siwe waawo ekirwa kyako tokajjewo kantu katono tusoke tukajjewo tugende maaso. Anti bino byonna tuba tubizingira mu nguzi siwe gule. Nze nayogeddeko ne Serwanja gwandiise Saava Zonto.
ngenda kubulira byangambye mu program eno naye nga tetunaba kugenda ku bizonto kubanga bizonto is just by the way waluwe can you see ojukira program je twasemba yo kukola wano yes sir yali yesa program yali yesa wabinda shika makumi ngana mu something ne Isaac one case ne Isaac one case Muluna kulumu yali emaze okuba omutwalo gw'abantu nga bamaze okulaba programu eyo oba okugiwuliriza oba okugigoberera in one day ne bannayuganda bansanyusanze sawa satu balaba yes. Program yes but in fact tebalaba bawuliriza programu eyo nakulaga akalipo obuzibu muganda wange Dean Lubowa Saava bwe yali ayolekedde nga yesibye ku bintu bye nnali nkakasa nti tabirinaako mutwe n'amagulu lindako ndinako tuli ku Saava zonto tuli ku bizonto oba anti tuli ku nguzi tuli ku corruption oyina okwebuuza nti nno kiki ekireeta kino ate kati Dean Lubowa Saava ayingiriddemu wa anti kati omanyiwe twakola programu eri nagenda ku ground nenteeka amatu gange ku ground nga njagala kunoonya omanyinze bwe mba nkola ekintu sikireka mu bbanga nze bwe mba nkola ekintu nteeka kukisima paka buziba wallahi gwe ne bw'okifa kunodda ku kirala nze sitambulira ku muyaga nti kino kiguddewo ne mbuuka gwomanyi nteeka okusooka okugusa ensonga nali njagala nnyo okwebuuza Dean Lubowa Saava yajjawo amaanyi yajjawo embavu emusobozesa okuba nti nno asobola okuyimirirawo n'agamba nti oweekitiibwa Right Honorable Joel Ssenyonyi yaweebwa miliyoni 10,000,000 si 1.7 billion nesigwe mulamwa gw'olwaleero nkimanyi bulungi nnyo mukama wange nga wangambye omulamwa gwe tugenda kwogera ku buli bwanguzi hey. Kati obadde otaddemu ne kino ekyaba bizonto nenkugamba bizonto nayogedde n'esaava zonto ngenda kuwa information then nenkugamba nti nyinaffe naleka kitawedde ekyenjagala okusooka okumaliriza then tugende ku mulamwa gw'olunaku olwaleero nze siina buzibu wendi kitegeera muganda wange togenda tuli azaamanyi ate kuleeta ate ebintu badde kati Dean Lubowa Saava omusajja lwaki tomuvaako anti omanyi kati obuzibu bwakola omanyi ayina ebintu bye njagala tusooke tukkiriziganyeeko nze naye oba nze n'abatuwuliriza oba batugoberera oba okitegeera essebo emabega kaawo yavaayo n'ayogera naye in fact yeewaana n'agamba abaana bakoze omulimu mulungi nnyo era omulimu ogwo abaali bagukoze mwalimu omwami bamuyita mulimu omwana bamuyita ndakondabe wano basobola okuwulira ku gundi amanya ago babaleete piki ekisana ky'emizi baade twagala kireeta ku makya owulira ne tugenda okulaba budala kiwanuka ze ne tubusuulawo soko kaddemu kanziriremu abo abaana abaakoze omulimu ogwo esooka owulirize wana katono nnyo omanyi n'amaana avukunaaazinkakase era nazzeewo ngaowa amawulire okukakasa ekamera ntabadde nayo ndabira eddala nti babaleetedde ekyemisana ky'embizi ate twagala kireeta ku makya ebigenda okulaba budala kiwanuka ze ne tubusuulawo ebifaananyi abo abaana abaakoze omulimu ogwo kati munejja maada mwebale nnyo kulidde bwagambye kasimu nejja maada gy'oli muganda wange sebo nkuwulira bulungi nnyo agambye kasimu nejja maada mwakoze omulimu mulungi nnyo kasimu nejja maada basubscribinga ku ddiini gye bayita ey'ekiisiraamu omukulu ono akugamba nti baabadde balina okusuula obubizi obwo ku ssaawa 7 naye bwe baalabye Abudallah Kiwanuka ne bagamba ate tulinda ki musuule obubizi
kino kyandete dokuloza onono wenjage bwe ntandikire ndezenye atende okenkula ge bilala kino kyandete dokuloza anti dini ayinzo kubanga ayinoru talo lwabadano nya kubasilamu naye nga tanafuna bulungi kyabaita ntandikwa abatandika atya omusilamu nembizi wallahi billahi tallahi astaghfirullah omusilamu okugera ku mbizi mbadde ndaba parliament ngeeteso lunaku lwaleero kaneba wabawo omukyala honorable ava mu society ze Ssenyonyi nayogera ku kakali kayo alumu August naye nagamba nti wali batundirawo nnyo mbizi ngenza okuliranga honorable tayebo agamba nti ate ndabye honorable gundi omusiraamu afulumye atafuluma oba kitegeera bw'oyogera ku kigambo mbizi nga waliwo omusiraamu ne bw'abanga abadde agenda kutuula munyumye yeeyongerayo naye munnaffe munnamawulire omutendeke nga ye bwe yeeyita akugambye neebaza nnyo abaana bano Kasimu ne Jamaada baakoze omulimu omulungi nti baageze Abdallah Kiwanuka honarebo mulima mayuni nga amaze okutuuka wali ku kitebe kya NUP ne basuula obubizzi kino kitegeeza nti dini Lubowa Saava ayina olutalo olulala oba olyawo lwe baamutumya okutandika ku basiraamu ajja abakyokoleze ku kitebe kya National Unity Platform then ndowooza ebirala otandika okuwulira abasiraamu bwe bagenda okuba amasasi nze ndowooza bulowooza kwekyo inako soko deke mabega obadde ogamba dini Lubowa Saava nti dini ayinza okuba nga ayina mission endala ey'okunyiiza abasiraamu ng'omuntu ayagala okutta abasiraamu anoonya wewandi gavumenti nno anoonya kyewandiise oluwenda w'anaakolera ekintu kino naye nga talinaawo kati akola atya atuma dini nti gwekwata embizi zitwala ozisuule ewali omusiraamu era ndowooza kinajjukira bulungi nnyo infact nalabye nga ne president wa National Unity Platform akyogerako mu press conference yaabwe yabaddewo ku Monday ng'agamba nti baddira embizzi zino ze baaleeta ne baziteeka ku pick up oba tugambe ku kabanga lya poliisi kyokka ate gye baasibira era omusiraamu honorable kwegamba nga kino baakikolanga akagenderere okutyoboola eddiini y'obusiraamu nga bayita mu ddiini Lubowa Saava kuba yeyennyini yeewaana ng'agamba nti obubizi baali balina puleeta ku ssaawa 7 naye bwe baalaba Abdallah Kiwanuka ng'atuuse ku National Unity Platform n'agamba abaana temulinda musuule ekyo kye twagala okukkakkana nga Kasimu ne Jamaada okusinziira ku ddiini Lubowa Saava basudde obubizi ku National Unity Platform nga tebabusuddewo lwakigendererwa kirala naye nga babusudde ku musiraamu ekyo nno nze ndowooza nti ayinza okuba nga obaolyawo teyakirowoozaako naye ekintu ekyo kyali kikolwa kibi nnyo kyali kikolwa kibi nnyo eyo kanveeyo kubanga eyo mpisa eyo buyisi mbadde nnoonya nga neebuuza dini Lubowa Saava mbadde manyi ovuddeyo ate okyaliyo mbadde manyi ovuddeyo kali mbadde nnyina okukajyawo kabadde katononyaako obubizi neegundi ne Kasimu ne Jamiru ne Abdallah Kiwanuka kati sho yaleero etandika ddiyo hizi ne twakatandika eddakiika tezinawera na 10 naawe kugambye kati nnyina okusooka okujyawo nabadde nkola guni investigations zange nga neebuuza Joel Ssenyonyi ne dini Lubowa Saava bafaaki kubanga kyebayita journalism kyanjawulo nnyo ku kye twandiise machinery omanyi gwe bayita machinery osobola okumunyonnyola abatuuliriza ssebo ne bamutegeera yaatyo oyo nalabako ku firimu waliwo firimu gye bayita bodyguard from Beijing bodyguard from Beijing gye nalaba yali yazanyibwa omusajja bamuyita jetiri njijjukira bulungi nnyo yannyumira nnyovu nze buli wenjiraba mbanga giraba omulundi ogusooka nga vijje jingo yagiriko n'ennyumirwa
oyo baamuleeta nga machinery okusobola okukuuma akawala. Ndoza akawala ako basike kali yakana kafira munyonyi. Yes, bulungi nnyo. Yeah. Yes, naye ng'okusinziira ku script writer yaleeta bodyguard yoyo kuva e Beijing asobole okujja okukuba kibanda baali bafunye obutakkaanya wakati wa kampu ya taata we ne kampu y'abakibanda bali nga bagamba nti baali batandise okufuna like ng'okweryamu enkwe naye ng'ate buli muntu alina kwesasuliza ku munne kyasinga okwagala kati ne baleeta machinery. Oh. Machinery ayingira okubaako kyalina okuyisaawo oba okutaasa. Oh. Oba ontegeera oba ongobirira banne simanyi obamba abangobirira bantegeera bayinza okwebuuza matuufu lwaki ataleeta ekibuuzi kino ng'ate tulina ebirala ebirimu pressing. Kibi nnyo bannange okugenda ku kintu ekipya ng'ekikadde tonnakimaliriza. Tufula papa gamba nti bw'obanga oyina gy'oyagala okulaga sooka otunule nnyo weefumiitirize gy'ovudde mabega kati njagala nkuzeeyo emabega ku kinyusi ku kye nazudde lwaki olunaku olwaleero bwe mba ntunulira ddiini Lubowa Saava simutunuulira nga munnamawulire wabula mmutunuulira ng'omupangise agenda okubaako kyabusa okusobola okwonoona oba okubaako yennyini bye yeefunira ng'omuntu. Mwai matu. Unonsonyiwa wa mala. Unonsonyiwa. Nchimanyi walioko zeko ne dini. Era mkwano wange. Umprotecting ulo yansonga. Nti mkwano gu. Na hiba gama tinde enswele kwa gara yekole itia. Ye kugwa kubwa. Atika nkufule enswele. Ugwe kubwa liya mkwano gu. Umuonyo umutaso ukufa. Yate sigwe mulama guru wa lero na ye. Nchimanyi. Nkubuli ya mgana, omayinze, nze sagala nyomu, mtu ampera mateka kuchano ye. Iii, anti ila yangi. Yangi, anti. Bobo uli nangewe njogira bantu, teviwa gatako. Eh? Nze njagala umutu ateka mu comment section ya ganti, matovu bia tugamba, tevi tugatako. Anti umunamotu atesi tese murala. Nchimanyi, atesi nina kugama anti sigenda gotesa ako, tugenda gotesa ako. Nze kugambia uwe njogu dembulina. Msaji ya kugama anti ogira nyo, olanda ganyo. Atewe ya landage walo ozo kuogira biyangu. Na yafu niyo chana atula wa landage. Anjeta landage. Ayogiringa ta landage. Atewe fulama nyibuli insonga. Ategi. Katizi gambi dini. Agendo ukula kweni TV na inga nkula kumonita. Aha. Uh-huh. Nga nkula kudembe. Eni uh-huh. TV yali under monitor. Uh-huh. Eni TV is the a product of MPL. Monitor publication. Yes, under National Media Group NMG. Ebanga dini lo yakole langa ku NTV nze nakole langa ku dembe kati ejo nacho chimulumi era nao na owe ndi obadonga mbacheche batabula bende kulaga dini luka wa Saava aina ebintu biringa bisatu mu project eyo jagezaako okugusa. Ekisooka dini luka wa Saava alina kyawandiise personal beef ne Joel Ssenyonyi ngeyo tetandise nga Joel Ssenyonyi afuse right honorable obanga afuse honorable MP uwitakawa. Eyo personal beef omanyi dini nga tanaba ku tandika TMC. Yes, nga achari ku NTV yalinao program jiyakolango baya yalinao project jiyakolange yokutuwa lala anebweru umundi ukwa soka umanyika ya kapikole minundi jiringe vili ya pikolako na avivako ni efula genzo kola investigation ismaya genzo mawanga gaba warabu cha kwese mavega cha aisa ukuba jukido umundi kwa kulaba ngoguluwa nilida akubuza kakati bano bachamu abatufu bevali wa gwejangunze nja kula gabatufu nienga atuala guwandi batu gama antino umutufu atena ye mchamu kumanga ya kulaga mumasu wano ntina anu nyeleza akola investigative chokate nga byano nyirizako na yeye nyini byakola nze nyina abana nga sina ba Uganda na kugamba nanunula abana basaba bali bana ndoza na chokugamba ko yeso wachogera ko ku program era omuba muita Siana omulala bamuita Harriet omulala bamuita
njogera kuli nyali muri mu. Yes, yeah, for their protection, yes. Omlala, ababiri mbera bi. Onsonyiwe. Nenga kampuni emu ya kale kagamenti no, omu kampuni ya mutwala eriyawo najja na nkumbi endala eriyeri ku lugudo lwa Salama Road endala eriyawo nga ku dwaliro lye Mengo nendala eri walinga ku butikiro ngo yambukiza bote ogende kuki ku twekobe ogo kitegedde ze kampuni nya era bebaana bana naye nga ate nina bangi besasobola kununulayo ngira nabo bakaba kati oluwa abaana abantu ukirira ebintu bino nali saagala kubyogerako kubanga omanyi bobanga obaddeko mu industry ebintu ebimu oyinza okugamba naye kino kankireke naye waliwo abaana abantu ukirira ne bangamba nti baatwalako kesi yaabwe ku NTV nga dini akyakola ku NTV nga tannaba kuva ku NTV kati nga babiddwa emipoto bagamba nti bababa kugamba okusinziira ku muwendo gw'abaana bababa miliyoni nga bibiri plus abaali bagenda ebweru kinga banoga nti abaana baalinga banoga nti balinga abaana oba makumi abiri oba makumi nga asatu naye jjukira buli mwana aba alina ssente gyewandiise inipoti gy'ateekamu kuba bakugamba ogenda kufuna tiketi ogenda kufuna kino ogenda kufuna kini olina akubaliramu nga kumpi bagenda kuteekamu miliyoni nga munaana aho naakugamba kati gogenda kuleeta miliyoni ttaano ngeza bugeza kati abaana abo bwe babalaabalamu okusinziira ku muwendo gwabwe baali balimu miliyoni nga bibiri plus kati ono bw'amala obba kuba ku mutwe ate ng'amaze okukolawo gundi eyalinga onoga investigation oba gye yali akoze abaana ne bagenda ku NTV nga baagala okukola ki okufuna kiwandiisa okuyambibwa baali banoonya justice yes kati nga banoonya nga banogamba banoonya audience ani ayinza okubayamba abateereyo story ku NTV kati baatuukira ku ono gayi bamuyita ani mwerabidde bannange mukama katonda anyambe naye nga gwe baatuukirako okusooka yali Brian Mulondo bw'aba siyeye ansonyiwe naye bw'aba yeye alikutegerayo ka comment wano naye bw'aba siyeye ansonyiwe either Brian Mulondo oba oba Frank Walusimbi kwaba ababiri naye nga bwe baba sibebo bansonyiwe kubanga esole baagi mpa ebbanga liyiseewo kakati olina bagamba nti ha ebintu ebyo bizibu omanyi omuntu yali akuleeteddeko koku kensi ng'erimu baddeewo sigumu ebiri gwe bayita baddeewo ye muntu gwe bagamba nti omuntu nga bonoogamba nti ne bwe muba temulina kyamisana oyinza okugamba nti hatugende wali tugule ekikomando kugamba ng'oli tayitiwo nnyo kati gwe nga toyagala kumuwaayo nga bonoogamba nti toyagala kumuyiwayo n'okyetegula ekimu ku bintu bye mmanyi ku monitor publications ne brands eziri affiliated ku monitor publications balina kye bayita zero tolerance to corruption tebalina room olaba bino bye tugenda mbusimanya nkola marketing ngenze mu company empadde miliyoni asatu naye baagala kickback wa miliyoni ttaano okumpa diiru ku monitor publications tebiri ebyo ebya kickback yes nkufuna bulungi tebiriiyo ku monitor nsobola okugamba nti be bamu ku bitongole ebitone ennyo abawa omusolo promptly nga tosobola kuba faultinga ku kyewandiise taxes gibeere emisolo egy'abakozi gye balina okuwaayo omugundi oba NSSF oba payers yuan oba ki oba bo bennyini emisolo gye balina okusasula gavumenti bw'aba yingiza emitwalo kkumi ng'emisolo girina kubako emitwalo ena bagiwaayo mu gavumenti promptly that is monitor publications for you kati na bwekityo abakozi ba MPL bonna under the different brands abasinga they are ethical
nti balina embala eyo nti osobola okumuleetera ssente n'azigaana ng'oyagala kuyisizeewo ekintu. Olaba abaana abo fe oluusi twakolanga press conferences Abitex na gamba nti omwana mufunire transport oba emitwalo etaano oba monitor oba NTV ng'okwata emitwalo etaano ogimu inaga ekisokebambi waliwo abalala abazeetaaga nenze ndi fine aiwa I'm well facilitated. Kino kikugamba with experience kubanga nakikolako emirundi ogutali gumu egitali ebiri. So bwe batuuka ku oyo guy yali badde nnyo yali kyaliwaani yali kyaliwa wa dini nnyo nga bonogamba nti bondi yawo tanuwo kakati namuga ha mukana wange nno wano waliwo obwana buli mumbeera kwe ti aba yakavaawo bw'ati Jowero n'akola ki najja kati abaana bakola ki babuulira Jowero ebizibu bye ebizibu byabwe. Jowero agamba this is unbelievable. Kye nawulira nti Jowero yakwata either bonna oba omu kwaba abaana oba abamu kwaba abaana abaali nga bono gamba ba complaining n'abatwala eri akulira NTV oba okitegeera then abaana ne boogera buli omu n'awa testimony ye. Ekyali kirina okuddako kyali ki kuyita dini kubimutuuzaamu kwewozaako ng'abaana tasobola kubeegaana. Lindako tse today mabega dini abaana yabakola kikuba si kifunye bulungi nkugambye abaana yababba baali bagenda bweru nga bono gamba nti omanyi yakolanga ebintu bina ate si mulundi gumusa ebiri ng'asobola okubeera n'abaana abaagala okugenda ebweru okitegeera okukola nga munaku zino nga ebintu bimaze okwonooneka naye luli omwana bakugamba nga nti oyagala genda kola nti ye njoke kale ogenda kutambula bwoti otuuka ku airport omanyi abasinga tiyebayisanga ku airport eno Entebbe ng'abayisaawa laba nono dini mukwano gwo saagala owaayirize mwami matovu nkubuuza dini mukwano gwo kyali wange mukwano gwange kati njagala omubuuze nti ebintu bino junior byayogerako obimanyi oba tobimanyi ayinzoga oyo wambwa n'akomaawo naye nkulaga obusungu bwa ddiini we obusookera ddala we buva ku lead of opposition sa abaana bano batwala story ku NTV. Yes. Story tebaji running ku NTV kuba abaana bali baagala bajukube ku NTV like bamwabye ng'enjogera y'ennaku zino bw'ebeera naye story tebaji running why ekisooka mwalimu erinnya lya omukozi waki wa kampani eyo y'engeri ddiini gye yafiirwamu omulimu ku NTV weewaawo ayinza okuba nga ayina n'ebirala obaolyawo bibagattagatta naye eyo ye yali kyoyinza okugamba nti nno the climax of his tenure over his employment ku NTV. So ky'ogamba Jowero Ssenyonyi ye yakwata story n'agitwalira management ky'ogezaako okugamba Jowero Ssenyonyi nga tamanyi nakumanya nti aliyingira ebyobufuzi ye yakulembera abaana abaali beemulugunya n'abatuusa eri mukama we era mukama wa ddiini na kwa ne bafuna audience abaana ne boogera ennaku yaabwe gwe baagigamba nga talina kyakukola okugyako okuyimiriza ddiini mbagirawo okitegedde. So ebyo byaliwo ku NTV kati Jowero Ssenyonyi ne ddiini Lwa Saava wotugamba embiranye weeva balinayo kiwandiise akakuku bino ebirala waliwo ebizzi byogerwa nalabako lumu puroguraamu ndoza yali Gerard Katumba ng'akyaziddwani Gerard Katumba yali ndoza yali ku Simon mumanyi kawalaata yes yali Simon official n'ayogera ku puroguraamu gye baateesaako eya 1.5 billion nga ddiini aweereddwa pulojekiti ey'okusuula NUP
nga Kibalama ne ne timu ye ibawandisa abaali ba bananyini NURP nga tena fuka NUP bagala okweddiza ekibiina dini baina agreement jibayingiramu MOU jibayingiramu imagine munnamawulire okuyingiramu MOU eya political party nabaliko obaka tugamenti no nabaliko bananyini kibiina omuntu ng'oli munnamawulire woyingirira MOU I had MOU eyo yali ya 1.5 billion nti singa dini akuba NUP nedda mikono gyaba akagombe ba Kibalama agenda kufuna 1.5 billion and then afterwards awirenga awebwanga milioni kumi kumi as a retainer buli mwezi naye nga ate okuba NUP yali alina kuba mitwe waggulu kuba bw'okuba waggulu bw'okuba honorable chairman n'okuba abakulembeze bana abalala wansi basaba sana oba ontegeera kakati waliwo ebintu bingi nnyo ebyali bitandise okuvaayo emabega keeri ebintu ebyo mwalimu simanya Bobi Wine abeera ku lyato abeera mu kulya bulamu baleese famire ye abaana baliwe ne mutabani we ne bamuleeta simanya aguze emmotoka simanya akola atya ebintu byali bingi nnyo naye ndowooza ddiini agenda okuluma ku musajja ng'akaluba kaakati laba Mukama Katonda ate bw'aleeta omukisa omulala ebitaano ne bigenda biyingira into play ebyampuuga mpuuga yali alina omuntu wa social media naye nga talina kiwandiise ba social media activists abasobola okusindiikiriza ekintu ne bazzaayo omuliro ng'abaana bwe baamuleetera omuliro ku ntabo ani agwa mu ddiiru era mukwano gwe yagwa mu ddiiru oba okitegeera ddiiru baagala ki baagala omuntu asobola okuzza omuliro n'okukola kiwandiise social media damage control afuna abantu abayinza okuwolereza mpuuga ate afuna abantu abayinza okubaako ekintu kyebasindiikiriza ku Ssenyonyi ne abamu ku bakulembeze ba NUP ne ba MP okusobola okulaga nti no bano nabo bakozi ba ssente dini era ye yakwataka project yako muganda wange kati n'abeera nga ayina ebintu bisatu mu lutalo luno ayina kye bayita personal battle eyagikuba with passion then alina tageti ya 1.5 billion gye bamusuubiza singa bakubye ekibiina n'akiteeka ku ttaka kati ogatteko ne kino eky'omuvujjirizi oba ontegeera oba tutambula ffenna oba nkola sense do I make sense nkuulira ssebo era o making a sense kasita obeera nga tolina gw'owaayiriza kankubuulire kuba tetunnatandika so tetunnagenda mu show ya leero without subjudice ku musango ogugenda mu maaso mu kooti nagwogerako wiiki ewedde okitegeera nagwogerako wiiki ewedde honarebo Mathias Mpuuga nga ebintu bitabuse omanyi kankubuulire ddiini oyinza okuba nga omumanyi naye oyinza okuba tomumanyi bulungi nyinza okuba mumanyi naye nga simutegeera webali nnyo oyinza okuba kale nga omumanyi naye nga tomutegeera kankuweeko obubonero kw'oyinza okumutegeerera oba kw'oyinza okumulabira ayinza okujja n'agamba nti wamukubidde essimu kati olaba nga mu mbeera ya Joel Ssenyonyi nga Joel Ssenyonyi ataddeyo omusango yes dini nga asobola okujja ku live n'agamba nti bamukubira essimu baagala bateese naye nga tetebanagimukubirako nakugamba ebyo bye mumpita mbu sima tutuule tukkaanye nze byo siye njagala nze njagala tugende wali gugwera wali mu kkooti oba okategeera ke nkugamba nga ye nyini yeefudde okuba nti nno bamukubira essimu kale kangambe nga nkyali ku Pride Academy waliyo omuwala sigenda kwogerera linnya lye naye omuwala webaabye yali talabika bulungi nnyo kakati nga abaana be babeera nga balina nga batera okubaweereza nga success cards
Niyo lukuma ntie ya linga taina muntu wa mweleza success card. Atenga success card bazi soma anga kumacha kuparedi. Ngo muntu oba nga mwono gana either tuli kuparedi, oba kalinga mwingide mchivina. Niyo waga manti, so and so you have a success card. So and so you have a success card. Katinomu wala. Njogereke linyerimu. Yogera kati. Yogera. Nimai matofu ya gero rogamu. Kati umuona wa mitanga sawia. Kati sawia nenga tedi muntu ya kola cha mwereza kadi. Ya sawia cha ya kola anga agena mutauni nga yugu ya yukandi zenga mukaga. Nga ze uwerezo mulu ni yogu. Nime ya ndi madezu. Baba maria umukilasi. Baso makadiz. Zali nga mwono ganti baso makadiz kumi. Nga sawia alina kukadi mukaga. Buli muntu ne na gamba what na wangu sawia bandi sawia yade yali tala vikabulungi nyo na iye mukama Katonda yali ya mua handwriting nga wandi kabulungi mganda wangi kati yavana bage ndo kwete gerezo mukono uguli kukadi mukono uguli kukali kwa sawia mganda sawia what did you do Gaye wishing you the success. Ani asemba na chuo. Umana uli musingi ya four. Toina muntu wa kuwishing you the success. Yajie wishing ida. Kakati ne dini agena na da. Agena na da wali mstudio ye. Ndoza agena na gamba bana ha. Walwe chize. Mwiwe kao kamena malokute kayo kano. Ojitege ila. Ne ye kubile simu. Kati abasajja bankubira amasimu na ye nzisigenda kutesa nabo ni bwana bayagala sija mkubuuza mugana wange wamala dini akola investigative bayinza mukubira simu natajiteka ku screenshot wali kulaga nti no gundi amukubide nata ku recordinga umwera bit omujukira ku balamu Ujukila bala munga negotiating vya kasami. Kakati omanyi jangu tukolebo yetu tiyo. Omanyi kakati vine vintu vya angu nyo. Nzenja nzisinkana. Nabi yuwayo. Omujukila. Oye dini nubo wa Saava. Anti nkugambie. Asobola. Katika nkuguli de dini. Afana naganile dalomu sadja kubaita bujingo. Dinako. Dini nebu jingo tosora baula mtulu waliyele mucho gamba. Tata wabwe yomu sija kugamba mama kubanga. Iye ni ete baku mame baku tata. Tata wabwe yomu. Anti uli ateka uwe chitabadeo na gamba. Chechibadeo. Ate chibadeo na kuga checho techibanga u. Adewa agara kuku wama sasi. Ustikira. Kati agena na yefula nti bamu gamba batese nalaka kululi nga ku online waluka akawa andika nga bagamba Joel Ssenyonyi withdraws the case ovo chitegera yes nengu loza nyabi koze ya vera uligosa ngange chintwe chidimu chowandise mwumanyati the man is at work creating embera asobola okuteekawo akachankalano asobola okuteekawo suspense asobola okuteekawo kewaniise okukakanya katika nkubulie omanya lwaki nkugambye ndika nsokenziyewo ekintu kino yes namuwulidde nga ayina video gye yakoze nga agamba abamawulire mbwe abamawulire bali eyo beesirikidde bablogga ye nagamba nze nno nze siri blogga dini blogga awedde emirimu dini muna maulile sebo dini muna maulile company yeri registered with UCC ya URSB ya wandika ya jiregister lingangalinga muna maulile na hivye kula sivi ya muna maulile isho nchukubu ulira na hicho na uchumanyi dini hicho na uchumanyi dini muna maulile evidensi yali katisawe no dini mupakasi pangisivwa uchumanyi tino dini yo ya ina
ebintu bingi nyo byoinzo ganti byanonyereza ko yenga ye ngaina ne facts ngaina ne recordings aina buli kimu nenga tebina ko sponsor nenga tasola biti ekayo ekyo si kimanyi sebo ompadde chipya kati nkubulira aina stories katugeze omanyi dini ayagala nyo okola story nga gwe bagikola ko alina omuntu gwe wandigambye amuvuganya ezo zimukolera lwaki eyo story aba agenda gifunamu emirundi ng'esatu buuza atya agenda gifunamu mu views ogwo gwe gusooka agenda gifunamu mu muntu ono gwe wandibadde ogamba avujjirira story ekolechi ekolebwe oba agifunemu nga jene kwoli yenyini gwe yandibadde akola ki akola ko story kubajja mugamba episode ziri 12 na kaleta kem kakati obadde ogamba tia oyabera munna mawulire ato bo muyiseki oya nidde nawe utabera munna mawulire ate in fact utabera na blogger oyabera machinery ye muntu asobola okujja wamala na kutekako akantu kwandise akatufu kamu na akakokela kebichamu chovola banti nonze eno kesi ya Jowero Ssenyonyi owekitiibwa njagala mukama Katonda atuyambe esalibwe etekeo president wamala osobola okukola ekintu kyotalinako bukakafu osobola okumalisinga omuntu nedda sebo nkitiira ddala osobola okwogera biotalina ko mutwe maguru nobikola ku program nobitekako na maso nobitekako na manyo notuyana nenga ukimenti byogera bya bulimba ndi mwaka fansonyi sebo atera na maulire amaulire genkola njagala nnyo okukola yagenze na gamba mugundi ye mu recording nze wali umwana ya mpereza akantu hapo naga aba maulire bwe batavayo like ngomono ganti okumujoininga nti bwe bamala ye bagenda nabo bagenda kuba nona banange buluma yaguzza enzi kuteru makundi obo kitegera kye kugamba tosobola kwekweka mu bantu bali innocent abakola ebintu byabwe in a clean way mbu oyagala bajje bakuyambeko kubanga bwe omusango bwe gunakusinga gwe kugenda okusala emisango gyabwe bakugambye nti nabo bagenda kukola nga gwe bapangisibwa nga gwe ekyo kye kimu ku bintu ebyasinze okunzija kuwaya ne nga nti bannange society yafiira ddala nti abantu balowooleza nnyo mu by'okukola ebikyamu olwokuba balina bye baagala okuyisaawo n'okwetuusaako oba okitegera muganda wange yes so eno case eri mu kooti egenda kubawa ekyokulabirako ate kyandibadde kirungi nnyo kesa eyo nevaayo with the merit and demerit merit za kesa eyo ono agamba nti Jowero Ssenyonyi baamuwa sente oba baamuwa 1.7 billion aleete obujulizi bwonna beyond reasonable doubt abukuwe mu kooti wali omulamuzi agambye nti yes wamma ddala wamma wakola ki wakola okunoonyereza kubanga he is an investigative journalist bwe yeeyita kati kino kye kigenda okulaga abantu n'ensi yonna nti mbutuufu this man is an investigative journalist bwe kitakolebwa kigenda kuswaza nnyo Museveni omanyi Museveni bamulwanyisizza ebintu ebigasa n'ebitagasa kigenda kuwemula nnyo Museveni ng'ali mu lutalo olw'okulwanyisa enguzi nga Jowero Ssenyonyi alidde 1.7 billion nga bwe bakimuteekako n'atasobola either kumuincriminatinga okubeera ekyokulabirako oba okumwekizonoretinga netumanya nti nno abo bokka abavunaanibwa beebo abakola ki abalina okuddamu ebibuuzo oba tutegeeragana muganda wa yes so nze nsaba kese
etambule egende mu maaso paka ku nkomero yaayo ate ensala tujifune mu budde nga bukyali bwayo blogger ayagala okukola ebya sama samwa abikole ngakimanyi nti nno bwe nakola ebya sama sama ojjukira wano gundi yali ani ono gwe bakwata yali omugenzi Ismael Lexus Lexus yali ne Casey ndowooza ne yali naani omulala producer wa NBS ani Kafko ndowooza ne Mako oba ne Mako ndowooza ne Mako yaliko kwe basiba nga omulangira Suna bamulebudde obijjukira yes kese yojijjukira it was another defamatory case I think Eroku kakana wakuma tino kini na yaya msajari yao na yaya msajari yao is an opportunist mwyo nafuni ilamu ya funanga munga abana abe baba sibi na baba kula mu stories abe baba gendo kuwa mkumera na rating ziza wezi genze waguru kubanga mwari mwa abali batagala suna ata haba afuna case nafuni ya kutubondi to only say public sympathy kini na sikala nga akulachi nga siko walinga katine dini na ye umanyi kwe dini ya misango jayanina ununso nyuwa kino na choka nchogere kwa umanyi misango jayanina ku polisi na yao tu chari kushoyo alero tugenda musawe mo chari kugundo nga monya oyanjulo oyanjula sawe mweweza chogamba ifa baka tandika lika nao na kubuzi zabi yangu zitu chitogera kububi ochari mkumusaji omuleme deko Leta hati mjagala kulaga Omanye misangu dini jali na kupolisi Kankumenjele ye misange Satu joka Mbubude kumiri Ebya gundi vya nkugambi Ebya soka Omwaka gusti chagunjuki na kubanze Nava kumonita Nava yobili ndoza kumina mukaga Na ye vintu ebyo vyali wo Oba namuleka yo Oba yandeka yo simanyi Ndoza namuleka yo Simanyi Nyeze kumunita nabayo bili kumina mukaga. Ochitegera. Kati, ugo musango baamu wabida sebo kukugu ni kupolisi. Baamu wabida. Ugo bufere. Aino musango umulala. Ile na kupa muku hatako. Nika sami ya muku hata na muteka kumugundi. Na muteka kumukomera. Nimbala mwye njini ya muku hata na muteka kumukomera. Na endoza na mgaba na muta. Obojukila. Uluno musango mulala ugwali mwenguzi ugwali ugwevisikia goba ugujukira katika kuleo ekintu ekirala polisi cheta akola waluwa mwala tena we wakolanga na era nabiyo nabila mamu programu ya Katumba je yakola kugundi ya Simon Official umwalo we yakolanga ndoza yakolanga nga financial back controller wawe kugundi ku TMC umwala yafa ate yafanga ali lubuto na uli owa mwala yali mwenyankole bayali mukiga I don't have so many facts about her na iyo byota ne wa mato byebyo tayina ko wino sabo bijje mu program eno ati kugamba sirina facts era sikimuteeka ko naye kugamba ati there was also another very ripe case around that girl kubanga yafira mu mikono je na ulira mbu yagwa ku kabenje naye na kabenje wekali teba kugamba wo ya mujia unga kabenje kabadeo teba amu kugamba ufote kere vintu evyo vintu vya bori ni mwami mwami matovu nsava amitu bideke vyo biveko vyo tuleko omugeza umule mirembe emisango jani wade jigulwa kuyo gaye jani wade minji nyuna hivyo ulaba angali wabweru nga yugeza amanyi wegati baga mbechi nula enyana chivamuchi kiva mu kibere ekinule nyala kiva mu kibere kati waliwo ebintu bibiri ebigenda okujja mu maasawo erango kyali ku nguzi egendereza ndi ku nguzi ati kati ulira omuntu akugamba nti alwanyisa naye yennyini ali ku payroll ali ku sente aina we nkubuulira teri programu dini gyasobola kuteeka ku programu ye ku TV ye oba ku channel ye nga teriiko sente ekyo tebakikulimbanga teriyo
nga teriko sente teri yo. Gwe, omanyo umuntu alina masapengo yo gai. Kati tugende no kunguzi. Ogambe sawe Iye, kankwe kana katono nyo. Kunguzi. Tukirize tugane. Yes, ndi kunguzi. Tukirize tugane. Dini bwatajje enguzi mu kamwake. Nga agenda okukola emirimu. Buli kyagenda okukola kigenda kuba kigenda kumukuba. Olw'ensonga, buli w'obeera ng'oyasamya akamwa nga oyina ky'otadde mu kamwa. Abakutunuulira basooka kulaba ekiri mu kamwa ako ne baluka bawuliriza oba ne baluka basalawo ki kye bagenda okutwala. Kati ye yennyini, nga bw'obadde olaba, okimanyi tabadde awolereza mafaya sempuuga ng'akuba bana aba NUP. Ngakulega munnamwe mwali mumugamba bwe muti nina mwe mwakola bwe muti munnamwe bali mumugamba bwe muti nina mwe mwakola bwe muti kakati ye kyalina okusooka okukola asooka atuule wali ebbali akole kye bayita okwebuulirira bw'ata akikole nkukakasa amasasi agaali alikyali ogajjukira naate kati amasasi oleeta gaaki mu mboozi anti amasasi agaali alikyali ogajjukira January amasasa ago gayinza okulya ku munnamawulire oba gayinza okulya omuntu essaawa yonna nkubuulira oli prophet of doom olutalo lw'enguzi katulinde tulabe sekikuba yamaze okunganya emikono nsuubira agenda kutwalayo emikono egyo ku mande by law ndowooza kilaka wa parliament abera ne weeks ndozo basa tu I think 3 weeks okulaba nti eyo motion yebera prepared and then webera prepared in that time baba baino kuyita ababaka ba parliament netula ne bagenda mu maaso no kutesa ku nsonga eyo naye okulwanyisa enguzi togenda kugirwanyisa nga otunula side emu. Omala gowe simye chano yo echari na chetuita moral authority okwogera ku buli yake. Nkubuli la ochari na moral authority. Na ye channels nyingi nze nzira banzi goberera. Ebbanga lye namala nga ndi ku dembe nakolagana n'abantu bangi nnyo. Nsobola okulaba omuntu nga bamulese ku channel nga atandise okwogera ebizibu musimanya ne banteeka mu kinya omusota ne guneetooloola kakati bannange obwo bwonna bubeera buli bwanguzi kankugambe kino kuba oli agenda kujja kugambe nti wamala omanyi gwe tofaayo nze nyina omuntu agenda okujja kuwe testimony kwata miliyoni zo bbiri omwana gwe muwe channel ye agenda kwogera ebyokwogera abimanyi. Eyo nayo nguzi. Enguzi teri mu parliament yokka. Enguzi teri ku babaka ba parliament bokka. Naye nga enguzi eyo gye tulwanisa. Niyo manyi tugenda okukola wamala. Tugenda kukola programu endala. Ndaba kati ogenda mu saawa emu n'ekitundu. Tugenda kukola programu endala. Naye oli mu kumpanya ennaku zino nno naawe yo singuzi nayo. Sagala tukole hours bbiri isma hours imeka. Abantu bajja kunyiga bagenda matovu. Alanda ganyo nga tembo tufu nange nchilaba. Iyi kamuze ya Isaac nga tuwa kole saa webbili. Nezigena ne musatu. Anti naline Isaac kati ndinze ka. Singa wabade koza anibade saa wa satu. Nange. Kati olwe nguze wedde. He wedde. Tuja kutani kila au kangene neba. Nange ndi mundu. Na yejuki za abantu nti no second no conversion. Kumina mkaga paka kumina mnana. Nange. Airport hotel. Dixon Road mu Toronto His Excellency Robert Chagulanyi Sentam agenda kulembera mu delegation okuva Uganda nga tugenda kuba tutunuulira okulwanyisa okugamba enguzi okuba mu buwambe nga tuyita mu mbeera ey'oku kugamba etali violent gwa abadde aludde nga tokola show leero luno Mukama Katonda. Basi Mukama Katonda tabeera naawe. Aha. Kati enguzi sebo yaddi. Tugenda gikola gwe tofaayo nze wendi. Mbwe ndi ku nguzi ati gye ndiko.
jenzi jako iiii nai olaba nena kukolea programu yenguzi bulimuna Uganda agenda okuliza programu eno abadaloza antino kuchusa okulembeze mu Uganda kiri kuchagulanyi agenda kweka abida tata agenda otegeke yenguzi nekati akantu kagundi agenda okuliza programu jengendo kuwa kuchigamba chaba itenguzi agenda kumanya antino echo kulwana okweno nulokweja mubuwambi sicha Robert Chagulanyi Center munga bwe baba chimupati ikako wabula chiche umuntu ye yinyini tola banga ba banafiba na ba abamaduka na wabatani so kuzukuka ero natese tese programu yange goze nawe na iyo ha nata kumira mpera kumkumire sebo vera bulungi wera ba ii otega ka programu yomu tunajia na kole iye kati choko ze chiva itabacha freestyle ya dange kali atakumira mpera batukumire bakute tujja kusuka wano tukwatagane omulundi oguddako nsigade nze muziku waga mga Moses Wamala ninyongera okubajukiza project ze tudukanya atera na wayetago kubera ngolanga na fe kumukutu guno oja kubera ngojitukirira ku namba ze simu yoze nyinyi tuliziganye tusobola okubera nga tulanga business yo atera okujikuba abantu mu maaso nerambe baliza ddala okutuwagira banayite mujjango oko mugende mu maaso project zonna ze tubaleetera ku mukutu guno nsaba muziwagire yateera tusobole okubeera nga tukomyawo Buganda ku musingi gwe tujagalako akume atakumira mpeera tukwataganate olundi yanabakulu abalala ku mukutu guno ogukuwa ekinyusa ekyenjawulo akume Uganda Eyenkya.